Omulungi atulaba oli ku NTV ya Machago nako olwaliro nkubuuzako nti wasuza otya nno yonna gy'osinzira okuba nga otulaba. Program ebigambo tebita bwetyo bwe tutandise olunaku olwaliro tubira buli lunaku olw'omukaaga essaawa ziba ssatu paka ssaawa ttaano naye mujja kutusonyiwa olwaliro tukereyemu olw'ensonga nti ebyuma by'omuzungu biyina engeri gye bitatera kuwagira ate mwana wa muntu naye nga tumaze ne tubimegga y'ensonga lwaki tukereyekereyemu obwo obudakiika ekkumi obuyiseemu n'essi y'enkola yaffe. Tutandika ssaawa ssatu paka ssaawa ttaano. Programu eno ebeera buli lunaku olw'omukaaga neddibwamu ku lunaku olwa Sande nga amawulire g'essaawa essatu aga NTV Tonight nga gawedde. Kale gwe abeera tasobodde kugoberera nsonga zino olw'obudde osobola okutwegattako ku lunaku olw'e Sande programu eno eddibwamu. Nze Aniwal Katamba olunaku olwezira ennaku z'omwezi nnya tuli mu mwezi gwa kutaano omwaka 2024. Tugenda kutambulirawo olunaku olwalira watali kusooka kulonza lonza kuna bakulu bamaze dde okutuuka betugenda okubira nabo nina David Lewis Lubongoya ava mu kibiina kya NUP kikulirwa Robert Kyagulanyi Ssentamu ate nina ne Eri Wasajja ono nga mukulembeze mu NRM ekulirwa Yoweri Kaguta Museveni nina Abdunul Chamundu okuva mu kibiina ekya JMI kikulirwa Asman Basalirwa katutandika ne David Lewis Lubongoya abatulaba ssebo obabuuzeeko tulaba ekiddako mbabuziza akabantu baffe mwena mwena abatulaba n'okubeebaza emirimu gye mukola okuzimba eggwanga lyaffe. Okay, katugende wa mukulu Wasajja ssebo. Abantu ba Katonda abatulaba n'abatuwuliriza mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Twebaza Katonda kubanga tukyali balamu. Nebaza gavumenti ya TV eno okuyita mugwe muto wange Katamba okutuwanga omukisa okujjanga okubaganya ebirowoozo n'okwongerako ettaffaali kubutya tuyinza okutwala eggwanga lyaffe mu maaso. Nsaba Mukama atubeere tuwuliziganye nga bwona okay. Obaotuwadde programu naye ng'abantu beekalangala jyenva manyi baakuŋŋaanya eddaawe wa Edi Fredi abakulembedde batulindiridde nga mbaga okay. N'aba Spring Hotel abanyambaza entebe Dokita Kwali nabona katuwuliziganye katugende ewa Abdunul Chamundu ssebo. Abalabi ba NTV njagala okubalamusaako mu linnya lya Mukama Katonda ow'ekitiibwa. Twagala okusaasira abafunye ebizibu eby'enjawulo ate ne tuyozaayoza abafunye obuwanguzi obw'enjawulo. Njagala okulamusa ne bannange bano be tuli nabo enkya ya leero. Abatulaba tubaagaliza okuwuliriza okulungi. Kale tuyanza nnyo tuyanzege bwetyo tugenda okutambula olunaku olwaliro mu programu yaffe ebigambo tebita nga tugenda kwogera ku nsonga ez'enjawulo naddala ezo ezeefuze amawulire. Sabbiiti eno mulabe bulungi nnyo ne sabbiiti endala ezikulembedde ng'ebibiina by'obufuzi bitandise okweteekateeka bitandise okwezza obujja bitandise okwetegeka mu ngeri ezitali zimu. Abamu bali mu kukola kulonda okw'obukulembeze obw'ebibiina ate abalala bali mu kuwandiisa bammemba baabwe ab'ebibiina nga waliwo n'abo abaamaliriza edda. Waliwo n'abagenda mu maaso okwebuuza oba batandika ekibiina ekipya oba nedda naye abo olw'obufunda bw'obudde tetusobodde kubafuna tujja kutambula ne bano abanaabira baliwo nabo tujja kubakolera enteekateeka bajje boogere ensonga zaabwe. Bingi ebyefuze amawulire ababadde bagoberera mulabye nga olunaku lwali lwa Mande ekibiina kino ekya NUP kyatongoza enteekateeka ey'okuwandiisa bammemba baakyo era y'ensonga lwaki saba wandiisi waakyo tumulina. Obudde bunaaba butusobozeseza tujja kuyingirako mu nsonga endala ezigenda mu maaso mu Paalamenti ensonga y'envumbo. Ndowooza abasinga obungi mugimanyi bulungi nnyo nti y'emu ku ebyo ebyefuze amawulire wano mu ggwanga Uganda mpozzi n'ebweru naddala abo abagoberera ensonga mu Uganda nga bwe zitambula naye tujja kubigendamu ebyo. Katusooke tutunuulire ebibiina by'obufuzi engeri gye bitandise okweteekateeka. Ssebo, nja kutandika naawe mukulu David Lewis Lubongoya okuva mu NUP. Sabbiiti eno twali waneeno nga tulaba ku mawulire nga mutongoza kaweefube ow'okuwandiisa bammemba bammwe okwetoloola Uganda yonna. Enteekateeka eno egenda kubeera etya ssebo? Weebale nnyo ssebo. Enteekateeka yatandise dda abantu baffe bagenda mu maaso n'okwewandiisa. Nga bwemanyi bwe twatongoza NUP 2022 twalina obudde butono nnyo okugenda mu kulonda. So ne tutasobola kukola programs nyingi ez'ekibiina ez'okuwandiisa abantu bangi ate n'okola structures. Weewaawo tubadde tugenda mu maaso n'okuwandiisa abantu naye tubadde tetunatuuka ku mirandira eyo wansi. Kati kye twalonchinga
era registration ya fe ebikozesebwa biri mu gwanga lyonna na kati ku parish levels abantu bafe basobola okugenda ne bewandiisa ne babeera members b'ekibiina nga bwe tumanyi NUP eina million ne million z'abantu abagiwagira abo babeera supporters naye kikulu nnyo ne tubeera ne bammemba ab'ekibiina abali mu register yaffe so abo bammemba be bagenda kwetaba mu kulonda okw'ekibiina munda kubanga tugenda kuzimba structures mu budde butali bwawala tugenda kutandika kuteekawo structures okuviira ddala ku kyalo tugende ku miruka tugende ku gombolola tugende ku constituency ne ku district levels so enteekateeka gye tuliko kati eyokulaba nga tuwandiisa bammemba b'ekibiina bammemba abo bwe baba bayingidde mu register bagenda kubeera ne right okusobola okwesimbawo oba n'okulonda okulonda abakulembeze ba NUP ku mitendera egy'enjawulo nga bwe ŋŋambye. Okay. Kati okuwandiisa kuno kugenda kubeera kutya? Bagenda kuwandiisa batya muntu ku muntu oba mulinawo enkola y'enjawulo oba ya mutimbagano oba yaki? Bagenda kuwandiisa muntu ku muntu omanyi ekisooka embeera gye tutambuliramu ng'eggwanga twali badde oboolyawo abantu baffe tuba exposing ne babeereyo naye kati tuyina challenges nyingi nnyo juzi bwe twatandika enkola yaffe yakunga abantu baffe abasinga baali bakologa omulimu baabakwata ne babasiba n'ebirala bwe bityo so kye twasalawo okukola kati tukiteeke ku parish level buli muntu ayagala okwewandiisa tuyina election officials baffe ku levels ez'enjawulo era naffe ng'abakulembeze mujja kutulaba nga tutambula mu bitundu ebyo eby'enjawulo nga tulaga abantu baffe naye so far tuwandika muntu ku muntu naye kigendererwa kyaffe kyakukola digital register era twatandika dda bammemba abeewandiisa dda data yaabwe tuli mu kugikapcharinga mu online platform zaffe twagala bano abantu bonna abasobola okwewandiisa kati nabo bayingizibwe mu register eyo eri digital. Musoose kuwandiika muntu ku muntu then oluvannyuma mujja kubiteeka mu tekinologiya. Tugenda biteeka mu tekinologiya tubeere omuntu abeere ng'asobola kwesaakinga yona gyali alabe ndi memba omutuufu oba nedda. Of course singa twali tutambulira mu mbeera enunga mu bulungi nnyo etambulira ku nkola y'amateeka twali bate tugamba n'abantu nti tuuleeyo wewandiise. Naye tukimanyi bulungi nnyo nti sisitimu eno lujimu ya mwami Museveni bagenda eira kugihaijaki ngaeyo sisitimu oba bagende bateekemu operatives baabwe osange nga ku time y'okulonda wali abantu be mulowooza nti bammwe oboolyawo sina bammemba b'ekibiina so kyova olaba sofa twagala tuwandiise omuntu ku muntu era kiba kituyamba nti oli bw'aba aze ng'abantu bonna bakimanyi nti si wa NUP ng'aze kwewandiisa oboolyawo ona registering asobola okubuuza ebibuuzo oboolyawo neyeebuuza kuba musingako n'abuuza ono muntu muwandiise tetwagala register zaffe ate zibeere zijulemu operatives ojjukira ebiseera ebyo Dr. Besigye bwe yali announcinga power 10 nga bagezaako okukola abantu okukola registeringa okusobola okukuuma akalulu n'okukola ebirala lujimu yajuzaamu ba crime preventer nejuzaamu ba iso operatives n'ebirala bwe bityo so kyova olaba bw'oba otambulira mu mbeera eno olina okubeera n'obwegendereza mu ngeri eyo. Okay. Kati kye njagala okumanya abantu bano abagenda okwewandiisa ebibakwatako nga NUP mu biri nako nteekateeka ky'okulaba nga bikuumibwa register amannya g'abantu abo bagenda okugenda mu register egendagenda mikono gy'abantu batuufu tusobola okukola kye tusobola tetusobola kuwa assurance nti nga bwe nkugambye environment gye tukoleramu kakati otulese wano ng'abantu ab'ebiina eby'enjawulo naye tumanyi bulungi nnyo nti mu Uganda temuli nkola y'amateeka egoberera nga bwe kyali badde mu nsi gy'osobola okuyita eri civilized. Lwaki ŋŋamba bwe ntyo weeks ebbiri eziyisoba ziraba ba operatives ba Museveni Mike Mukula n'abalala nga bagenda ne bagula abantu baffe abamu ba NUP ne babasa mu bye handing over n'osanga oli ahanding over register y'ekibiina kubanga si property ya muntu ona crosses era ne luli bwe twali tugenda mu kalulu akaggwa era abantu baffe abamu bwe baali bayingira bwe babagulanga nga bagamba muyingire ne babasaba ne register za NUP ne bazitwala so ffe tujja kukola kye tusobola okukola era juzi twavayo ne tubategeeza nti bw'oba registra wa NUP
no handing over register ya fe tugenda kusuwinga gwengo muntu kubanga yo si property yo nti bobo crossing ajitwale ojiwe ba agent ba M7 tugenda kusuwinga tugenda kutwala mbuga za mateka kubanga eyo ebera property ya kibina so kwegamba ndoze chocho chikulaga embera jitutambuliramu na yera abantu baffe kubanga data got capturing already state muina tusagala abantu bela likirire bagamenta te details afe kubanga tukapturing details zenyine zili ku national ID so mtu wabayi na national ID details ze tukapturing ne tuingiza mu kitabo chafe. Okay, kati walo chenjagalo kumanya abantu bana bagendo kolo mulimo guno gwo kuandisa abantu bomu abalonze mutya mugenda kwesa bukulembeze bwa kibino already structures eziliwo oba mulina abantu abenja ulo be mwafunya abagendo kolo mulimo guno. Tuafunye abakulembeze ku mitendere jenja ulo ku sub regional level tuina betuita focal persons igwanga twali divide ze mu sub regions asatu ne districts 16 buli district ne tujwa focal person ne buli constituency affair mu registrar then ku parish levels tuina election officials abenja ulo era structure zigendo yitiramu naye omuntu wa wabuli jeyo agenda kuteka mu kitabo yoyo owa parish level obo okumuluka bana abalala bakola supervisory roles okulaba nge mirimu gitambula bulungi nyo era registration ene genda kutwala guno mwezi mulamba okutuwa mwezi gwe gugwako then tubabulire program eddako. Kati abantu bana bagenda okuwandisa bana NUP kijide mu kiseera nga abantu batandise okulaga ebifo byebagala byebegwanyiza okwesimba naddala abo batabadde na bifo byebalina kati batandise okulaga nti beegwanyiza wabaddewo emabegakaawo okusika omugwa wakati waabo bannakibiina abali mu nteekateeka eyakunga ssaako n'abali mu bifo ebyobukulembeze bwe kibeera nga kati enteekateeka ene ze yakutuukirira abantu nga waliwo abakwasiddwa obuvunaanyizibwa bw'okuwandiisa bannaabwe tekiyinza okukozesebwa ng'omukiso gw'okwongera okulaga nti nze ŋŋenda okuvuganya ono kubanga ono ayinza okuba nga takyasobola kukola bulungi nnyo ekyo mwakisalidde magezi ki. Wewao challenge of course ebeerawo nti bwoba odiringa ne bannabyabufuzi buli omu aba yeegwanyiza kifo kye ate buli omu aba ayagala kukozesa process yonna egyoba otaddeko to his advantage aba ayagala emuyambeko naye ekyovaola abo bano abantu abagenda kukola guno omulimu twabayita ne tubatendeka twamala ennaku bbiri juzi nga tubatendeka era bimu ku bintu bye twabasomesa nnyo kyali ekyo nti gwe bwoba okolera kibiina nga oli kubanga abo ba registrars ne election officials kati wenjogerera their secretariat staff ba omulimu gwabwe gwa secretariat so tubasabye baleme okwenyigira mu okutaking sides mu banyaba bafuza benjawulo bo bakola omulimu gwabwe inani case omulimu gwabwe gwa kuwandisa banakibiina bonna so oli bwaba zenga yagala kwewandisa tumugamba nti owagirani mukalula akabirabiri mukago baki so abantu bafa abo tubasubira okusobola okuwandisa abantu baffe bonna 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 nga teri kyekubira yenna ekintu kino kigenda kukolebwa kitya buli muntu obubataddewo ze tuyinza okuyita service centers webanagenda webewandisiza oba waliwo abagenda okubanga batambula oba wajja kubeeranga w'olunaku nti kakati ab'omu kiyinda emityana kakati leero ffe twewandiisa nga kirimu embeera y'okukunga oba kigenda kubeera nti kutambula kwase kinomu kugenda bawandiisiza abantu tujja kukozesa methods ez'enjawulo manyi ffe twogera ku rubber dub style abantu abamu ne batakitegeera bana abakula ba NRM be batutuusizaawo nti kati nga bw'ogambye singa kyali kisoboka okukunga ekyalo kiramba nogamba mujje wano tubawandiise era mu bitundu eby'enjawulo tujja kugezaako kozesa approach naye tumanyi nti abantu baffe oluusi batya era ne kati tugezaako okutuuza meetings ez'enjawulo kati ng'eyo Busoga n'awalala poliisi nebasalako kakati kyova olaba mu bitundu ebimu abantu baffe bajja kutambula okulaba nga batuuka ku bantu basekinoomu house to house door to door bakozesa method ez'enjawulo naye bwe ŋŋambye ojja kulaba naffe ng'abakulembeze mu bitundu ebimu nga tugendayo tukunga ekyalo kiramba nekijja ne tubawandiisa ne tugenda mu maaso. Kati mu nteekateeka eno ndaba ebintu bibiri bye neebuuzawo ebigwa ndaba people power neebuuza kati egwawa nendaba nekunga nayo neebuuza egwawa kati mu structures nga zino ati people power ye fe ffe boolaba tuli ba people power ideology ya fe
Bonda era president wa Fabada wabulira nti people power in HVina. Fe ideology ya fe idea ya fe tugata fenga fe abananchi ukachuka. Ye people power manyi ga abantu. Kunga ye mobilization arm ya fe. Kunga chitegeza ku mobilizinga. Kakati kino zino zetugeza kutekawo party structures ezili mu constitution ya fe HVina. So tele contradiction nemu kwanga fenga people power ya idea ya very grand era buli muntu enaina chivola nakugamba tuina supporters then tuina ne members kati buli supporter wafe abela wa people power naye omuntu asala onti kati nze njagala kubera member we chibina oyo gwe tuwandisa na abela member we chibina era twali bade twagala abakule abawagizi bafe bonabona aba people power babere oboli awo members naye oli ayinzo gamba nze njagala kubera wa people power era nabera yongo muwagizi naye ngatali mu formal structures ze chibina ese echi cha people power chicha zinga mune banabya bufuza be bibine bilala bachagwa kati kwali nalabanga nga be bibine byo bufuza bilala nga nabo batambula na mwa people power ya bana Uganda bona bagala chuka chuka people power naye ngabe kugambi oli wa committee nga nagamba kati njagala kubilongi nga to a political party called NUP then we go to wandisa naye people power ngabo olaba president wa Februari wagenda ago amanyi agaba ndugolaba nolaba 10 za bana Uganda ngabavuddeyo eyo people power manyi ga bantu buli mu na Uganda ina ina agala enchuka chuka fetu mtu alanga wa people power baba kiririza manyi ga bantu naye ngabo ngambye olibo asala onti kati njagala o committee ngambe bilongi nge to this political party then tumuandika na bila member wa chibina okay yeah kati era sinaba kutegeera abantu bagenda kutegeera bati anti bagenda bawandisiza wano era mujja batukako mu ngeri ya roba no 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 first of all tugenda kuteka ebirango ku radio zenja olo mugwanga tujja kutekako era buli wetuandisa abantu tadeo posters ogenda kwesanga wali poster era ganti jango ofune kadio ya NUP1 pozi na chirala jukira kadi za fe za kugula nusu lukumi lukumi kakati eyo membership card era tukimanyi bulungi nyo embera Museveni jatadde mu nsi muno tabantu bafa abamu munange abayagala nyo people power abayagala nyo NUP naye nabera munange nga tasobola nakola ki na sente ezo tubadde tubiraba nga tugenda mu by elections na ddala mu Northern Uganda eyo mu bitundu bya Western Uganda n'awalala n'osanga abantu nga ne nusu bitaano zokka nga tebaziina olw'embeera y'obwavu eri eyo so tukya discussing okulaba butya bwe tusobola okuwandiisa bamemba bona bana wetu okuwandisa. Okay. Ekibiina kyammwe abawagizi bakyo batera nnyo ebiseera ebisinga okukwatibwa. Mulina amagezi ge mwasaze nti singa omuntu gwembera mwadde obuvunaanyizibwa akwatibwa. Omulimu tegweyimirira. Kakati kyekugamba ekyo nti ze challenges ezo zetukoleramu era ndowooza ebintu bwe bitabikonfaminga kyengambe nti enkola y'ebibiina newankubadde eriwo era tugezaako okulaba butya bwe tutambula mu bugubi obwo bonna naye tulina okulwana ne tulaba nti tufuna demokrasi mu Uganda kubanga weewunye nti kati enkiiko z'abaregistra baffe olredi poliisi eri muzisalako ne basanga batudde ne bagamba mu dispasing eri n'olukiiko teri mu mateeka oboolyawo nga abantu bali asatu ana bokka bokka mu luumu nga bali mu kuyigirizibwa so tujja kugezaako nga bw'olaba bwe tubadde tutambula poliisi bwe twatandika enkola ya kunga poliisi n'amagye byakwata abantu bangi nnyo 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 aba NUP naye tekyagaana ogw'omulimu ogenda mu maaso era buli wogenda mu disitulikiti yonna mu Uganda ogenda kusala tulina olukiiko lwaffe olwa kunga kale njagala kugende wa Abdunul Chamundu okuva mu kibiina ekya JEMA ono nno ye mwogezi waakyo nabo bali mu nteekateeka ya kwongera kutereeza kibiina kyabwe dona oluvannyuma ajja kujja ew'omukulu wasajja akakati Abdunul Chamundu enteekateeka ezigenda maaso mu JEMA nawulidde nti muli mu kulonda okulonda kuno kutambula kutya era kutunuulidde baani njagala okusooka okutegeeza abatulaba ekisooka JEMA it is an ideological oriented party kibiina ekiina ideology ekiina ekifaananyi kyekyagala eggwanga lifaanane kyekyenjawulo kyetulina ku bibiina ebirala mu Uganda nti membership yaffe okubeera memba w'ekibiina tetuyisa birango nti gundi buli ayagala okubeera memba wa JEMA beera no
ekyaffe tusooka kuorientinga ku biki bye tukkiririzaamu naawe osooka okola eki obitegeere kuba ekizibu ky'eggwanga lino across the divide bukulembeze tulina ekizibu ky'obukulembeze nti obukulembeze oba abantu abakulembeze tebateekeddwa teekeddwa ne weesanga nti olwaleero tubeera ne mu sikando eno ne tudda kweno tuva kweno ne tudda kweno lwakuba nti tufuna abakulembeze abatateekeddwa teekeddwa bulungi so mu kibiina kyaffe okuteekateeka abakulembeze tukiteekako nnyo essira era olw'okuba nti tukikola bwe tutyo tetunafuna nnyo busobozi bwekikola ggwanga lyonna naye kizze kikolebwa ku mulundi ogusoose omulundi guno twagamba nti bammemba bafe abo be tuzze tuorientinga mu ideology ya jema kuba in fact njagala okutegeeza abatuliza nti ekibiina kyaffe kiyitibwa Justice for ideology yaffe kyekigambo ekyo jema wadde abantu batutegeera nga jema jema ye ideology kyetukkirizaamu Justice Forum ne jema kamalo okutangaza ku batulaba nti ekibiina kiyitibwa Justice Forum naye jema ye ndowooza bwe twagala eggwanga singa bannayuganda batuwa omukiso dikulembera lifaanane twagala eggwanga je esooka etegeeza justice obwenkanya je eyokubiri etegeeza economic revitalization je ziri bbiri esooka esooka eri economic revitalization ebyenfuna okuzza ebyenfuna obujja mu ggwanga lino eyokubiri etegeeza education ebyenjigiriza eri morality oba empisa kuba tukkiriza nti tuteekeddwa okubeera n'eggwanga eririmu abantu n'abakulembeza abalina empisa ne esembayo ye African Union African Unity okukisamarizinga twagala eggwanga eririmu obwenkanya nga ririmu abantu abalina ebyenfuna ebirungi abayivu abalina empisa n'ekigendererwa ky'okugatta olukalu lwa Afrika era kyova olaba mu jema kyenkugambye nti tusooka ku orientinga bakulembeze tosobola kusanga mukulembeze wa jema atalina mpisa tosobola kusanga mukulembeze wa jema n'akuvuma ebigambo ebitajja ne otunyiiga tulina engeri gye tupakaginga meseji yaffe ne tugituusa eri abantu olw'okuba twagala eggwanga erifaanana bwe lityo twagala kizibu okusanga omukulembeze wa jema mu sikando z'okulya ensimbi nti yalidde enguzi nti yakoze ebyo tufaayo nnyo okubiteeka mu bantu be twagala okuwa eggwanga lino ddikulembera naye mbadde nkugamba nti ekyo tuzze tukikola naye tukakasanga bwe tutuukidde wano olwaleero membership yaffe eweze era twasalawo nti tukole obukulembeze at least ku level ya district ne level ya region obukulembeze bwa zi districts ez'enjawulo gye tusobodde otuuka obwo twabumaze tubulina obukulembeze obuddako bwe bwa region kuba okusinziira ku ssemateeka waffe tulina gye tuyita regional delegates conference regional delegates conference ezo olw'ebyenfuna ebitali birungi mu ggwanga lino nengaekibiina ti bammemba baffe bawagira ekibiina naye obwavu bungi mu ggwanga tuteekateeka mu delegates conference gye tusuubira okubeerayo ogw'omukaaga awo nga gutandika okulonda ate kuba baderegate abava mu regions era be bajja mu delegates conference nti baderegates abava mu west mu buganda east oba ne north bajja kwekuŋŋaanya balonde obukulembeze bwabwe obwa region awo ku mutendero ogwo kwe tuli kusaawe okay kwegamba mukyali mu mbeera era yakweteekateeka yes tuli mu kweteekateeka kulaba nga tugenda mu delegates conference okukyusa obukulembeze era se mujaga n'okutegeeza abatulaba nze omu kubeegwanyiza obwa president jenu obw'ekibiina ki Justice Forum tuline presidential candidate mulamba kakati tetwagala okumanya bino byonna byonna mmwe mubikola nga mubiteekateeka ng'amaanyi gammwe galiriddawa amaanyi gammwe gali mu kukola mukago n'ekibiina ekirala amaanyi gammwe gali mu kugenda mu kuvuganya nammwe mulete president wa Uganda kuba mpulidde olugendo lwetaaga ebiseera bingi nnyo no kakati ekisooka ekyokwegatta ne bannaffe okulwanyisa obwannakyemalira ekyo tukikola n'omwoyo omwanjulukufu kuba tukkiriza nti obwannakyemalira obumaze emyaka asatu mu tewaliiwo kibiina kisobola kubulwanyisa nga kiyimiridde kyokka wabula erina kubeera effort ya bannayuganda bonna abalowooza nti eggwanga lino terifugibwa bulungi okuvaayo okuba nga tubulwanyisa so eyo mu spirit
yensonga lwaki. In fact, kuwa twali tusimbye woko presidential candidate. Nene tuchiraba nti tekisoboka. Era tuze tugambanga bannaffe. In fact, fobuta simba otuchikola mu mutima gwakwerekereza. Kulaga n'abalala. Nti tuteekeddwa okuzimba amaanyi agawamu. Wakasajja fuba tebusobola kutusobozesa kulwana bwannakyemalira. Ekyo mwe tukikola. Naye ate era ng'ekibiina tulina okuzimba kadashipu yaffe. Tulina okuzimba membership yaffe. Kyenkugambye nti ife okwawukana n'ebibiina ebirala tetuwandiika bawagizi. Tuwandiika bammemba betuorienti nze mu ideology. Wabuli wogenda mu ky'okuwandiika buli agamba nti anze kati nfuuse wa jema. N'otandikirawo muyingiza. Abawagizi buli kiseera bakyuka. Baliko abasebaggala, baliko abasemwogerere, babadde aba Museveni, abantu bakyuka enkya n'eggulu. Kakati buli wogenda mu ekyo n'owandiika abawagizi, ojja kwesanga buli mbeera nakyemalira naye bw'alaba loophole eyo. Ngajja nga gamba nti asoma n'okugula district executive namba. Naga executive ya ekibiina ya JM yeegundi yasaze eddiiro yonna neegenda. Kati ekyo tukyewala naki? Ekitu kyewaza nti tugenda ne bammemba baffe be baabategedde JMA kye ki. Kyegambye endowooza yaffe ey'okutwala eggwanga lino maaso. Abakyebuuliriddeko kuba oli bw'amalo kyebuulirirako n'akikkiriza. Teri amount ya sente gy'osobola kumuleetera n'omugamba nti akatuwanyise na kino. Y'ensonga lwaki nti tukikola mu mbeera bw'etyo era tukikoze ebbanga ate tukyagenda mu maaso kikola kuba tukakasa nti singa tutwala obukulembeze kuba abannayuganda bakyayinza n'okwesiga n'obukulembeze naye nga tolina bantu bagenda kukola ekyo ky'oyagala eggwanga lifune. Ng'ogenda kufuna era ogenda kusanga ng'olina vacuum, ng'olina nakwewola mu bamukulu wa Ssajja wano ofuna abakulembeze abayaaya abali b'enguzi olw'okuba olina vacuum. Kati intentionally ffe tukikola kadaship yaffe okujja orientinga nti Nayuganda n'obatuwa obukulembeze abantu baffe babeerayo era tutwala ekiseera. By the way, n'abakulembeze baffe tetutera exposinga nnyo mu politics ono okuvuganya no. Twagala abantu baffe kaneweeka ekyokulabirako. Nze ndi musomesa. Nti okutuuka okunfula spokesperson w'ekibiina nali nsomesezzaako ebbanga. Bakama bange ne bangamba ni kakati obusomesa yadde oli musomesa naye jjanguuko. Ate kati neeno mu bino tukulabe. So tulina abantu bangi basomesa, tulina abantu bangi bapoliisi bammemba, tulina bammemba bangi ba UPDF. Tuina recruitment ez'enjawulo naye nga zirina ekigendererwa nga abantu b'orientinga mu ekyo kye twagala eggwanga lifaanane. Okay. Era Bannayuganda ne batuwa omukisa okukulembera eggwanga lisobola okufaanana ekyo kye tukkiririzaamu. Naye kati eggwanga lye muli mu kuzannyiramu ebyobufuzi, bali muli mu kukoleramu ebyobufuzi byammwe nga bw'obyogedde, lirimu omuwendo gw'abantu abakkiririza mu nkyukakyuka, mu kuleeta enkyukakyuka mu bukulembeze bw'eggwanga, ebyo bye mukola abantu abo bisobola birina engeri gye biyinza okubawa nti kati wano we wali essuubi bwe babeera bakyagala mu bbanga eritali lya wala. Nkugambye nti ekyobwannakyemala ebintu bibiri byanjawulo. Ebyo ekyokuzimba ekibiina kyaffe ne membership kye tubaddeko. Ekyenkyukakyuka okugoba obwannakyemalira mu ggwanga eyo nayo fronti ndala. Era eyo nkugambye nti eyo bwetuuka twogeraganya ne bannaffe be tukkiriza nti eggwanga lifugibwa bubi, kikye tuba tukola okulwanyisa obwannakyemalira. Ekyo nakyo tukikola naye tekitujjaako buvunaanyizibwa bwakuzimba ate kadaship yaffe ne bammemba b'ekibiina abakkiririza mu JMA. Ebibiri byombi tubikwasaganya. Okay. Kale kangende wa mukulu wa Ssajja okuva mu NRM, twagala kumanya mwenteekateeka ewammwe mu kibiina ziyimiridde zitya, kyenneeka kasa mwamalirizza okuwandiika, teekateeka zino zaatambudde zitya ssebo? Muto wange Walukatamba neeyanziza okusooka tuli be NRM ate sirogani yaffe egamba bonna bagaggawale. Nebaza State House Controller ne ttiimu gy'akola nayo tuli mu kutikkira abaana nga tubasomesezza emirimu egyo mu mikono okwetooloola eggwanga lyonna. Era mu Greater Masaka eyasinze yabaddewo ekalangala. Ekigendererwa mu kino kimu ku nteekateeka z'okwenywereza mu buyinza nga tufunira abaana emirimu. Onojjukira nti olaba Anwar Katamba yasoma mawulire
wetuwa tufurumia abana lunana tugambo mwaka abasomya mawulire mwenate mujja kujja mufunde wano tetumala wachiri katujimuigirizo okupulambinga obo kugira nga azimba nga bwalinda omulimu gwe yasomerera ekyo state house controller baliche ingini ya nakaziwe ne timu eyo ya skilling tutambule gwanga lyo na tuchikoze tubebaza nechigendererwa kya kujja bantu mu bwavu ekyo kubiri munajukira nti ebimu ku kubirulwa byaffe mu NRM okufuula eggwanga lino eri amakolero bw'olaba amawanga nga China agamu kugasinza okukulaakulana gettanidde nnyo obukolero obutonotono n'okubaako bye bakola ebivaamu ssente kati tuyita mu bantu n'obakubiriza okweggya mu bwavu by okukola value addition ku biki bye balina babyongereko omutindo nkutegeeza ebigambo bino nti ffe twawandiisizza ng'ekibiina kya NRM era tulina ba members millions 17 almost tu lubirira okutuuka mu 18 naye ba member abo bonna si balonzi twawandiisizza okuva ku myaka 16 ffe nga tutagetinze nti we tunaatuukira mu kulonda okujja bajja kuba bawezezza emyaka egyetaba mu ki mu kulonda we tunaatuukira mu kulonda tujja kuba ne ba members million 18 nga bonna baki balonzi kakati mu nsonga eno ekisooka abatulaba n'abatuwuliriza nebaza gavumenti ya NRM ekulemberwa chairman mwami Yoweri Kaguta Museveni olw'ensonga zino bbiri bwe mpulidde mukulu wange Kyamundu bw'abadde ayogera by the way nkwagaliza obwa ssentebe bw'ekibiina oli musajja mulungi newankubadde sinnamanya mukulu wange Katerega oba naye anaakyagala eyo waliyo mukulu wange Katerega ate ne muto wange Lewis Rubongoya byonna ndabye ngaba abagezaako okugamba nti NRM is a constraint to them ekyo si kituufu okugeza mwami Rubongoya agambye nti eggwanga litagoberera mateeka tunywezezza amateeka n'enkola ya demokulasiya okuyamba ebibiina ebirala okubeerawo eggwanga eritalina opposition y'amaanyi teritambula kubanga bingi bye tukoppa ku opposition bali bana abajema omanyi nti mwe mwaleeta enkola ya bonna basomi yali ya Hajji Birige Mayanja yali manifesto ya Mayanja eyo twagikoppayo ne tugireeta ne tugizimbirako neekola ki tulowooza nti bwe tuba n'opposition ey'amaanyi era ekola obulungi tusobolwa okuwabulwa y'ensonga lwaki olaba bannaffe bano abantu bwe baasaba nti tuleete enfuga ey'ebibiina ebingi twagenda mu kalulu akawamu ne tugamba oyagala bibiina bingi aba NUP mugende Bakyamundu bagende ne bagundi bagende kati enfuga gy'owulidde boogerako mbu tulwanyisa bannakyemalira tegoberedde mateeka singa mu Uganda tembadde mateeka singa bamwami Rubongoya tebaliwo naye omuganda agamba nti analemu obuze okutuga agamba linkanulidde bo bennyini balemeddwa okwetereeza mu nsonga z'amateeka mu bibiina byabwe okutuukana nekye tubateereddewo mu ggwanga ate ne beekwasa ffe ekyokubiri njagala okutegeeza abatulaba n'abatuwuliriza nti ffe mu NRM twettanidde nnyo okulaba butya abantu bwe bejja mu bwavu kubanga ennono yaffe yalutwe nanti ogambye okuteekateeka ebibiina nga tweteekerateekera okulonda tulowooza nti buli maka galongoose ennyingiza gabe nga gasobola okuyingizaayo ku kaki ku kasente ogenda n'olaba nga kati eri ebendo bende eri Masaka mwenva tulina ttiimu ekulemberwa Gonzaga mwami w'erwengeeyo okulaba ng'abantu buli omu afuna emyoga buli omu alaba ng'ava bonna bagaggawale ojja kugenda eno saidi zene Bukunja ne ku mazzi aba Bukunja Foundation tulabe butya abavubi bwe bayambibwa n'okweggya mu bwavu n'okuwona kino ne kiri okukwatibwako kakati ebyo bingi ebitongole byaffe bibadde bikyakola bulungi ekirala tuli mu kusomesa abantu baffe ku butya bwe bayinza okwetaba mu byobufuzi ebitaliimu kulwanagana na kusika mugwa nze ndi NRM naye tewali nsonga lwaki saagala Rubongoya naye waliwo ensonga etatugatta sisobola kuyingira mu NUP newankubadde okujagaliza obukulembeze naye tekiŋŋaana kumusanga ne twebongako ekyokubiri tukubiriza abaana kino kye bagamba nti tubajjayo kati ogenda n'ogenda mu kibiina ng'eniyupi nsonyi wanky ogereko
wali yabana bora banga activisti walunji bano bakatongole mu miransa nafu kati olabanga byakoleyo eno biyinzo bongerako tulwana nnyo okulabanga tukola ki tumujjayo yensonga yokunyweza ekibiina bwe twatugenda mu kalulu olaba engeri gye twafuna Honorable Betty Kamya okyamujjukira loyano na Honorable Besigye South Africa amanya agali yao olaba bwe tulina engeri y'omukungu owekitiibwa Joyce Nabosa Ssebuggwawo okyamujjukira mu FDC kakati ffe basi akabonero kaffe basi naye teriiko luggi naye tebamanyi implication bano ekirimu oli waddembo okuyingira boko oli waddembo okufuluma nalabye nga ba NUP nga bakuba mu ngalo ekawempe wa mukwano gwange Serunjoji ow'eddembe bayingiza waliwo omwami yavuganya ne Serunjoji Haji Juma yavuganya ne Serunjoji ow'eddembe ngono we nalemu ngono we NUP era mu kibiina kyaffe abadde mukulembeze w'abazirwanako yakulira bano ba Fred Ekalanga la timu eye yaba piganaji kakati ye yagenze NUP ne bakubengalo ne bamukola ki ne bamwaniriza lwakuba ekyenjawulo oluusi bakubengalo nga baaniriza ekikonwa nga balowooza kigenda kujjisa emmere kumbe lyanda teryajja ngeza obanga baaniriza whatever no mwena alemu tukutana ogenda ojjukira ndi Honorable Kifefe Besigye yaliko political commissioner waffe where is him now gweto manyi ba Honorable Sam Kaliganjuba bali ba activist barungi nyo mukuleta ekibiina naye olwokuba tulina democracy mu gwanga era gwetu enyumiririzaamu ntula nenga nti NRM has done something tubaleka ne bakola ki ne bagenda kati bano ne beerabira nti bwobono no muzanyi mu maniyu subira maniyu okujja okunona yo muki owuwo mu aseno you get a point kakati gwe otutte gwolowooza nti agenda kukolera byamagero naffe bwe tunalaba y'omulungi tusuubira omunona era mwebali era oyinza okumbuuza nti bwe tulabayo ba MP balungi oba bakada balungi era bwe mba n'omukisa ogwekyama ogwogerako ne Rubongoya nti kutwala Rubongoya asibira muki mwenaalemu naye ate wali abali mweni yupi ndi nusifa ne bwomumpa simutwala n'abalala ngeza bugeza abengezako bakwano bayite bajja kunyiga jaga tuuliziganye naye naye nga tuli mu nsonga ey'okweteekateeka tukubiriza bannayuganda babeere bakkakkamu mu kiseera kino buli omu awujje kasepikike ffe twatandise okuwandiisa abantu n'ekigendererwa tuwe abagenda okwesimbawo obudde okumanya bani be bagenda okuyega twewala emivuyo bano babadde batuteebera nnyo mu kasunsula nga bwe tuva mu kasunsula wabaawo abanyiize Anuwa lunagamba olw'okuba nyize nnyo wakirika negatte kuba mwami Rubongoya bo bajja kumpa kadi etali ya kuvuganyiza era onojjukira nti bwogenda mu parliament okugeza ba independents almost 50% balayingana ffe baani ba NRM bali baffe bagenda batya obutakkaanya obubeerawo mu kasunsula n'ensonga ezitali zimu kati twetegese mangu ebyo byonna tubinogedde eddagala kuba obadde obalaba nga ba MP gye bali bakagabo baani ono oluzira Luanga n'abalala nga bagamba nti ffe yadde tuli eno mwenu UP naye tulumwa tuliyo lwakuba temwatuwa mukisa naye ffe twagala kubeerawa kati abo bonna tubateereddewo obudde okweteekateeka okulaba nga bajja batukole ki batwegatteko so tuwadde n'obudde awulira nga si mumativu n'ebyo bye tukola mwenaalemu tuviire kubanga ffe twagala makolero twagala kukulaakulana twagala opposition ey'amaanyi eyabano y'ensonga lwaki bukyalubanga lwa mindi NRM yetaddewo loop lead of opposition ow'amaanyi ne mu mwaka gw'ekinaana waliwoko ne Dr. Poka wanga semwogerera nga yakulira oludda oluvuganya naye yasaba kimu nze njagala kubeera mu government eneddako gye bampanguliddemu naye so sikujiwabula ensonga eyo njagala tujifundike kubanga tulina ensonga ezokona kendala zikyali nyingi tulina ensonga eyabadde mu parliament oza tujja kujitandikira mu lunaku lweggulo kubanga lunaku lweggulo abadde ensonga nyingi nyo mu parliament wabadde ensonga nga mbadde mfundikira waliwo akantu mwami Rubongoya ke yakonyeko na kanoti nze wano ekyobutabamu mateeka nkyogeddeko ne demokrasi ne mwogerako agambye nti tugenda ku hijackinga abantu baabwe tubalemese
tubakwate. Ekyo si kituufu kubanga nzijukiranga ebbanga lye mmaze nga ndabye ekibiina ky'NUP nga kitandise. Sirabangako mwami Rubongo yamukomera. Nayo manyi lwaki? Anti kangeze katono. Soko lindeko njaga tuuliziganye. Ekyo kubeera nga mwami Rubongo yatali mukomera. Tekitegeza nti wali baliyo. Tekitegeza nti tewali. Awo nyini. Najo si kituufu kubanga nti tandabanga yo kitegeza sigena nga yo. Jinsi betwapo twategeka okusaba. Banko atane batwala police. Bakisegera. Nane honorable Senyonyi. So tuswa gama nti. Bebale nayo wavayo. Kiki mbadengezaako okugamba nti bajja kukwata abanalowooza nti bajja kwerimbika mu kumenya amateeka nga beekwasa nti ffe tetugambwako emitima gyakola ki gyakaluba. Ekyokubiri siba nga bwawulidde agamba nti ebintu byabwe byalabadaba stairo, waliwo olulimi ffe mu ggwanga lwetunategera naye bo balukola ki balutegeera, era nga walaba obujulizi nga bagenze mu kkooti babagamba muleete obujulizi nti obwaffe bujjira mu labadaba stairo, bwe bamala okubula ne bagenda mu kkooti y'abantu n'ebintu ebiringa ebyo jja biwulira nnyo mu kalulu mu kuwandiisa naye nga ekigendererwa kwekwasa onzizizayo buzza mbale njaga kugimalirizaako. Naye nti ayogedde ebintu bingi ebyobulimba ebyendowooza naffe tulina okuddamu abantu baffe tubatangaze kubanga buli muntu mu Uganda akimanyi kigenda mu maaso. Wenjogerera wali omuganda waffe gwe tunoonya gwe bayita Masaba Faustin bamuwamba more than 2 weeks back. Teri kooti gye bamututemu tetumanyi wajali. Ekyo negata nawe. Family members be bamunoonya banamateeka waffe bamunoonya era ku Monday tugenda kubeera mu kooti mu High Court nga tunoonya habeas corpus. Okay. Era si yeeka n'abalala bangi nnyonyonya abantu baffe gyo tugenze ne tukyalirako tugenze ne president waffe ne tukyalira abaana waffe abali kitalya okumala emyaka esatu n'okusoba. Nga tebawozesebwa kakati ono bwagamba nti balina ekoleetamu ya ku mateeka simutegeera amateeka oba agamanyi oba tagamanyi kubanga amateeka gamba oba okuta omuntu mutwale mu kkooti awozesebwe naye bw'okwata abantu tulina abantu 18 babuzibwawo mu 2019 2022 teri amanyi wa gye bali famili zaabwe gye ziri zinoonya abantu kati bwogamba nti mutambulira ku mateeka simanyi kikyo nawe batogalaba nga maliriza ku nsonga eyo. Muto wange Rubongoya negatta naawe ne kyammundu n'abatulaba bonna okuvumirira n'okuwakanya enkola y'okubuzaawo abantu kuba ffe mwena ali mu tetugirina era waliwo ba mafia abayinza okukozesa omukisa ogwo okugeza twali tuyingira mu kalulu akamu wano nalabako omukungu waŋŋaanyo batula amannya naye nga yali waludda luvuganya ng'ava kusaidiza eye Kawempe yagamba bampambye banfumisa ebiso bansudde eno ku luguudo lwa Northern Bypass ogeno musanga nga yetulisirizaako ebinyaanya ate tulabyeko ne ku bantu ng'oli agamba nti nze byo bano bannange bye bagamba si bituufu obanze gwe bagamba gye ndi naye si kye ntegeeza naye kye njagala okwogera n'abatuwuliriza bwabaawo abantu abakwata n'okuwamba abantu kikyamu kubananga nange basobola okunkwata nange basobola okumpamba naye mu gavumenti njagala mutegeere bw'oba oyagala ensonga ziri bbiri waliwo yaleeta tubalemese omulala n'aleeta tubakyayise gwoga gavumenti bagenda gikyayisa nga bayita muki bajja gikyayisa kyogamba CMI ba mafia ne polisi na ne military police na ekyo si kyengambi anti buli lunaku nzikiriza mwami Rubongo yanga we nakukiriza mpunzike nsonge aweka information anti kubanga kati n'akakiko kedemere obuntu ka fulumia report recently nga kalagabana abantu baffe abasinga betuba tunoonya nti bagenda ne babawamba munamala emyezi esatu namala emyezi ena bino bitongole bya gavumenti CMI simanyi military police simanyi ISO n'ebitongole ebirala kati bwagamba nti ba mafia kyotegeeza ebitongole ebyo bya mafia neyanziza nnyo si kyentegeezezza nkuzeemu naye kyentegeezezza bwabaawo ababikola babi kyentegeezezza lwaki wabaayo ba mafia osobola okugenda mu gavumenti waliwo abagamba tugirabise waliwo abagamba tugikyayise nga bali mu gavumenti waliwo abagamba tugivumaganye asobola okubeera eyo neyekwata neyewamba nkuwadde ekyokulabirako kya musajja yali MP naye n'amala n'akiteeka ku gavumenti akakiiko k'eddembe ly'obuntu kiri ku rikodi kaavaayo juzi ne kagamba nti abantu abamu be bagamba nti babalina ne bebeekwasa tebaliyo abamu ne babagamba muleete lisiti nabo bazirina nga bwe bogenze kitalya ogambye wabasanzeeyo ate mulina ne bannamateeka abalungi abagenda ne babawolereza abagenda ne babayitayo era bw'okwata ekkubo erigamba nti tugenda kugenda mu High Court tubanje omuntu waffe gundi olowoozezza bulungi eyo yenfuga oba onywezezza ennyingo 15 points program mwenaalemu bwe tulikwata obuyinza
tujja kuleta enfuga egoberera amateeka. Okay. Era mmanyi bulungi ndi mutabani wa Dr. Musoke munnamateeka Bigo. Kwalia tulaba niba namateeka aba mwabala nnyo aba ensonge eno mukulu cha muntu we nale mugatanna jivako in fact byayogera bikakasa ti government yabo yabannakyemalira mukulu bongo ya mugambi nti abantu bakwatiddwa nere bitongole bya government ne bikakasa nti bamaze emyezi esatu waliwo bamaze emyaka waliwo bamaze nga tebawuze akugambi yabakitalia sokolindeko katono nnyo nga tebawuze sebwanga omukulu ono ye chakati nati disi mwagenze ni mukola ki ne mubalaba ko ekibayito bwana kyemalira ekyo kyennyini kyagamba yadde gye bali makomera obutawuze sebwabwabwe ekyo kibayito bwana kyemalira nti omuntu omukwata toyina byomuvunana nomwana ekankubonereze ngo mutaddawo tawulirwa tawulirezebwa waliwo n'abattiddwa extrajudicial killings abantu waliwo zebra senyange waliwo president najja ne yetondera nezi nti awo twamuse waliwo seeka kirevu ng'ali ku mpingu mikono gya polisi mikono gya ebitongole by'okwerinda n'akubwa amasasi ng'alina ku mpingu naye nga tewali musango gwe bakola ki musango gwe bamuvunaana ekyo tumugambo omukulu ono nti avuga kifu kyalimu kyabwa nakyemalira yandibadde atwegattako bwegasi okuvumirira obwannakyemalira mu ggwanga nga ngenda mukumulako mwami Rubonga njagala oyongera okutangaza ku kintu omukulu ono kyagambye nti waliwo abantu akakiiko k'eddembe ly'obuntu bekagamba nti tebaliiyo sebo. Of course akakiiko k'eddembe ly'obuntu nga bumanyi institutions zonna zonna ziri captured mu Uganda era nga bwe nkugambye bw'olaba ripooti yaabwe gye bafulumya ku nsonga ebagamba abantu 18 bano tukyabanoonya naye bano 12 bamala ne balabika naye bw'olaba dates ze bateekako bagambanga nti ono bamukwata mu January ne bamureleasinga mu March oba April nga ani amureleasinze police bamureleasinga ku police bond ekitegeeza nti yagenda mu kooti ekitegeeza atende ku police babasuula wali ekireka bwe bamala okumutulugunya ne bamukola byonna byonna bamukoze ne bamutwala ekireka ne bamuwa police bond ng'omuntu tagendanga mu kooti kukozesebwa nakugambe katuwenjogera tunoonya abantu ab'enjawulo be bakawamba recently nga bamutwala ne bamubuzaawo era bw'olaba emyaka ginebiri abantu baffe abaakawambibwa baliyo over 100 people bebadde bawamba ne bamala after 3 weeks after a month oba emyezi ena ne bamureleasinga nga tebamutaddeko charges zonna zonna so kakati ono bwagamba nti balina enkola etambulira ku mateeka simutegeera ekirala kyagambye nti bote ba alimu kwewaanira okuba nti waliwo ebibiina ebyobufuzi namugambye nti abantu baffe bangi nnyo ne bwe twatandika kunga program ngenda kuwa ekyokulabirako abantu baffe abekasese mubufunze bawamba abantu baffe abekasese ne babateekako emisango conspiracy to commit a felony kooti yamala negoba omusango kubanga tebalina musango gona gona babasanga mu meeting nga bali mu kutegeka butya bagenda okuzimba kunga structures zaffe ne babawamba okumaliriza nga bamaze emyezi mukomera kale tuchagenda maso ne program ebigambo tebita ze annual katamba katusoke tujewo obaka buno katono nyonge da common ekitundu cha fe echo kubiri temuvao by now you must be aware that the UK government through a media communication and I'm saying media communication dated 30th April 2024, reportedly imposed some sanctions on myself and two former ministers. The sanction led to travel ban and freeze of assets. I am told I have so many assets in UK and a lot of accounts in UK. Unfortunately, I've only been in UK once. I don't even have a postcard in UK. Anti-Homosexuality Act, the law, is what is causing all this. This may not be the only banner. Another one will come. In the pretext of corruption, safety, what, all those kind of things will come. But we serve a living God. I'm now surprised why then you seem very bothered. Because if you say you only care about a visa to Kenya, I am, why do you seem very bothered and angry
Logan, about this issue. I think it should not bother you. Right. But what I am also telling Lob, that Lob, don't even deceive yourself that I am hurt. Me, the Anita, I know. Me, to be hurt over those sanctions. Forget. Kale, tuyanza nyo, tuyanza gegwe, ache kumideko NTV, webali nyo, webali dala, tulimo program, ebigambo, tebita. Ekitundu kyaffe ekyokubiri tukiyingidde na nsonga eyo yabadde mu Parliament olunaku lweggulo nga Speaker Anita Among ayogera ku nvumbo eggwanga lya Bungereza gye lyamutaddeko ssaako n'abali ku baminisita babiri okuli Agnes Nandutu ssaako ne Marigolet Kitutu nga bano bonna baali baminisita ba Karamoje. Ensonga zekuusa ku nguzi n'okusingira ddala amabaati ago agali ag'abantu ab'e Karamoja. Watugenda kutambulira ekitundu kyaffe kineno ekyokubiri era nga watali kuyongerako kino na kiri na kiri, njja kugenda buterevu ewa mukulu wa Sajono yabatandika ensonga eno kubanga eri munda mu nyumba kutunulira ebigambo ebyavudde mu government ya Bungereza nga bijja eri speaker wa parliament ya Uganda atenga isentebe wa Ruchiko olwaba presiding officers olwaba speaker abensi zonezi mu Commonwealth najako envumbe fanagana ko bwetyo oba sanctions is fanagana ko sentebe wa bamuganyo genda ku kitebe. So kakati twagala kumanya kino kitegeza ki eri egwanga sebo gwo kimanyi nti bategeka ko wano lukika ate Bungereza neteta bamu emabega balutegeka ko wano ate Bungereza lukulira netakola ki netajja neteta bamu ate mpulidde mu nga speaker agamba nti talina ya depusi eyo ebyobugagga byebiribukedde ya n'omwami we Salongo Magogo bali kuno mu mativu n'okubeera kuno nganze bwendyo mu mativu naye ku nsonga eyo ekisooka njagala okuyisaawo okwebaza kwange n'okusiima kwange eri mukulu wange ono kya mundu Haji Asumani Basalirwa temuva mu kibiina kye kimye pulezidenti wamu bukyalubanga lwa mmindi ekibiina kimu kirina omubaka omu mu Parliament yaleta motion ekibiina ekisinga ababaka abangi yaleta bill ne tugoberera ekiddirira ne kitawomerwa awo ensasa geyo yonna weva omuntu abadde yeetaaga okuteekako okusibira ebweru yali badde mukamaaho president wa jema yaleta eteeka erikontana n'obufumbo bw'ebikukujju n'okulya bye batafumba mu ntamu. Ensonga yonna abatulaba n'abatuwuliriza weeri Bungereza teyina kizibu ku sipiika singa sipiika yayimirira n'agamba nti abantu beesiyage naye yayimirira n'ennono n'obuwangwa bwaffe ng'abannaddiini. Nze ndi Mukristaayo nva mu Church of Uganda era nkubiriza abantu bonna tugende tuzimbe ekkanisa y'ekisimbiri ne St. Stephen ekibanga esese nga bwe tuzimba ku St. Apollo. Tetukkiririza mu kusiyaga newankubadde ebimenya amateeka mu ddiini yaffe n'ennono yaffe ey'obuwangwa ng'Abaganda. Era Haji Asumani kye yakola kirungi ne Paalamenti yaffe kye yakola kirungi newankubadde ng'ojja kuwulira nnyo abantu nga bajaganya abatali wano naffe era ab'ebibiina ebirala nga bagamba baalyose ne tumuwona naye ensonga eri egi naye nga tonnaba kugigenda wala nnyo ekiwandiiko ffenna twakisomye ne tukiraba ensonga yabadde ya buli bwanguzi atulaba ensonga ebeera nga yabadde ya buli bwanguzi tebulinawe bwekwasiza kuyingira tutya mu kino kaakati wenyini wengenda okujja olaba kye tubaddeko nga twogera ne bawamba abantu baffe ne babakwata eri mu kuvuba ewaffe fabasese edda batata baffe baberanga n'enkola ng'omulambo bwe gugwa mu nnyanja nga basobola okugusibira ku kirindi batireko ebyennyanja ebyennyanja byagala nnyo okulya omufu kati otega kumpi n'ewali omuki n'omufu naye olw'ebyenfuna ng'oli asobola okusibirawo ngensonyiwo okugerezaako Anuwaru Katamba wasajja atte ebyennyanja oba Anuwaru Katamba asobola okusibirawo wasajja waakiri ennaku mmeka
ne bamulaba after 5 days naye nga mu byenfuna akoze eki atambudde kati mu kino ntegeeza ki osobola okulaba amawanga nga Canada erisinga okwagala omuzannyo ogwo gw'ebisiyaga n'abeegiriisizaayo n'ababeerayo n'osanga n'abantu nga bakwata abaana ne baba staginga mu bikolwa ebirowoozebwa nti bibi n'abakwatisa bafune eri obutuuze bafune okudduka okwetasa asylum like that nti bagende mu mawanga ng'ago bo babaaniriza tosobola kuŋŋamba nti enguzi ey'amabaati munfuge egoberera amateeka wano tuyina ekkooti tuli ggwanga eryetongodde tuyina ekkooti zaffe twawaabira baminisita ate si sipiika yekka lwaki tebagitadde ku lugoloobi tali mu kkooti ate sipiika ye tali nno na mu kkooti ky'ogamba baayogera ku sipiika yekka lwaki tebaayogera ku mukyala Nabbanja lwaki tebaayogedde ku mukyala Nabakooba oba abaki abalala n'oyogera ku sipiika kyokka abali mu kkooti abavunaanibwa ababiri emisango gikyagenda mu ki mu maaso jjukira ndi Bungereza wano tulitwale lyayo ye yatuleetera eyo enkola ey'ekibuliti egoberera amateeka era wano tukkiririza mu kalenda tukyalimu n'ensonga enkola ya Bungereza ey'okuwummula ku lw'omukaaga ne Sande ne kalenda tukyagoberera zakiki za Kingereza naye bw'obalirira enguzi n'obubbi abantu abo gye batufutubbalako wano emyaka gye baamala wano okuva lwe batajjajja wange Ssekabaka basamulekere Mwanga bamusikize mutabani we ow'emyaka ebiri ne batubbaawo paka mu gwenkaaga mu ebiri batulekera eddwaliro lye Mulago ebbanga eryo lyonna lye baatubba oba abantu obadde tokimanyi abatamanyi Bungereza batulekera University Age ey'e Makerere kati tulina more than 200 okuva enalemu lwe wayajja amalwaliro otegedde expansion bwe tugezezzaako baaleka wano bakoze enguudo nga teziwera kilomita lukaaga tuli mu kasanvu n'ebirala n'ebirala tolowooza nti babitaddewo kubanga Uganda tetambula babitaddewo kubanga twagaanye okwetaba mu kye bakkiriza wawulidde bulungi nze nzikiririza mu Church of Uganda Dr. Kazimba Mugalu is my archbishop twavaayo Uganda ne tugamba tetukyali Church of England tetukyakolagana na Church of England okimanyi bulungi newankubadde nga Anglican Church tuva Bungereza naye bwe baba nga bakyaddira bishop oba omwawule n'agenda mu kkanisa agate annual ne wasajja olw'okuba bambadde obukooti obufaanagana batuuke n'okwekozesa bakireete bakitufutubbazeeko faawo twagaanawo kati sipiika agambye nti temukyawulira kino kyokka mukyawulira n'endala nnyingi gye baŋŋanya okukola ki gwe bw'oba ogamba nti mu bonna abaali enguzi y'amabaadi chairperson wa paalamenti ezeegattira mu luso olumu naawe yasinga okubeera omubi abantu bakitegeere nti n'ab'ebibiina by'obufuzi bagenda tuteekako ennati ezifaanana bwe zityo mugenda kutandika okuwulira nti ow'NRM tajja Bungereza vakunze atalina busobozi oba atayali yegombye kugendayo naye baganda bange ne famire ne batata bange bangi bali Liverpool Hampshire n'abalala n'abalala era mmanyi kwe muli mu ndaba naye era bamanyi bulungi standi yaffe era enkya tugenda kuŋŋaana abalangira abeegattira mu Ssekabaka Ttembo abava mu mutuba omukulu ogwa Namumwa tugenda kwera waha Kiyimba n'alinnya naye ekimu ku bye twogerako okunyweza ennono n'obuwangwa bwaffe ng'abaana abaganda ng'abaana abalangira ng'abakulisitaayo ng'abasiraamu ng'abaki ng'abakatuliki kakati ono akyayagala obwa pulezidenti bw'ekibiina kano nkaleeta gy'oli ekibiina kyammwe essaawa yonna kigendagendako natti efaanana bw'etyo akatono nnyo kati oba owakana nti kagenda kugendako nsongaamu bajja kugamba omenya amateeka osonga ne mu bantu ku mpewo kubanga oyagala nabbataagula era gwe weegendereze nga bagagwa ayagala obwa pulezidenti n'asuma nti basaalirwa pulezidenti bagenda bateekako natti naye bw'ogenda mu mawanga agasinze kati okuwakomadetinga bannayuganda naddala abakkiririza mu by'obufuzi ebikkiririza bwe bityo ogenda Canada babaaniriza babaggulira naye ojja kwekanga kibiina kye kisinga okutwala abaana e Canada olaba ku social media bwe bitambula ffe baatuleeta wano baatusitaginga tukole ebyobufuzi ebyokutulabisa tumale tujje tusabe asylum ate batuwe ne sente tukole nebiri bigenda kuvaayo mpola mpola nebijja kumala bikole ki Bayibuli egamba nti tewali kyateekebwa
wansi ekitalirabika nziramu owekiti bwenyo sipiika tuyinza okuba nga tulina bye tutakkiriziganya naye ng'omuntu naddala omanyi mu byobufuzi bino mugenda ne mwesanga nga mweteekako denti emabega omanyi nti sipiika yaliwa FDC ne deputy speaker mukristaayo munaye honorable Taibo yaliwa FDC osanga bwe mba mwenaalemu musobola okukola idinga ewamu nga kati bwe tuyinza okukoonagana ne mwami Ruhongoya naye osobola okuddamu n'omusanga nga ye speaker wa parliament ngali mu government eri mu buki mu buyinza ngeza bugeza sikikutaddeko naye nga nakyo kisoboka kakati ne speaker ebyo ekisooka afuna abantu abatamwagaliza mu ggwanga lye ne bamujweteka ne bagenda bakola ebyolugambo ne bagenda bapashwedinga abantu bali mu ngeri y'okumulabisa n'okumukyayisa era mu bbanga sidene ojja kuliranga ne Taibwa bakimutaddeko basoma ddiini ki bakulisitaayo na bakatuliki gwe owuwa asoma ddiini ki musiraamu nsonga ki gye bamuvunaana kino ekyasipiika tikiriiko na kwetooloola ensonga gye bavunaana Uganda gye bakyatuvunaana kulemesa nkola ya bufumbo obwo tebakitadde ku sipiika yekka naye enkola gy'olumiriza n'etteeka nalyo terikola kubanga olwedde liri mu kkooti bali twalada mu constitutional court terikkirizibwa kuteekebwa mu nkola kati ka nkubuulire waliwo ekintu ekijja nga kiyamba kukola mulimu bw'oleeta etteeka nti temusiyaga waliwo amaanyi mangi n'amawanga mangi agateekamu ssente era ojja kuwulira abantu nga boogera n'ebinywa byagala kuvaayo fe tujja balabisa tujja bakolako tujja balemesa tebajja kugendayo omubu avaayo n'agamba nti ssebo byonna tubiwulidde naye tubuulire sitandiyo gwe ng'ekibiina tuyitire olukiiko tuwulire eddoboozi lyo w'oyimiridde ku nsonga z'ebisiyaga ebyo munaabiraba tuli babuulira ne kubino bavaayo nnyo mumulemese tagendayo twamulemeseza kuteeka lyogamba terikola kubanga li challenge the constitutional court ekirigaana liba likola mbuuza lwaki munfuge egoberera amateeka etteeka bali challenginga mu teeka tekitegeeza nti livuddewo etteeka liwulirize ki etteeka kati ekiriwo bali challenginze mu constitutional court tujiwe obudde esale era wawulirako wanonga egamba nti ekyo kikafuwe ne wano mu Uganda nga tukyakkiririza mu Bayibuli nga n'ennono yaffe egamba nti ku lwa Katonda n'ensi yange tujja kugoberera Bayibuli gyegenda gye mututwala egamba nti anaakola ng'omuzannyo bwe gutyo taalemenga kuttibwa kale ye ndowoozayo katugende wa Secretary General wa NUP mkulu David Lewis Lubukoya naye anuwalo nsaba nkuoneka information kano kankawere ddala mu muto wange ajje nako kankamu ajje nako ndeke kumutaganya nga ayogera nzikiriza mwami Rubongoya bwaba avaayo atubuulire ne standi ya NUP ku muzannyo ogwo gw'ebisiyaga bo bayimiridde wa mukulu David Lewis Rubongoya ensonga ya envumbe ezateredwa ku speaker parliament tuli mu nsi kati ekolagana n'amawanga bakita international relations Uganda kijireka wa okubanga speaker of parliament ateredwa ke mvumbo ezitamukiriza kwetayiza kati ate mu nsi ziri mu luse lwa Bungereza obaze twins do kuita commonwealth countries ziri nsinga 52 ekisoka fe tuli basanyifu first of all nti Bungereza yawuliriza omulanga gwaffe gwaffe nga bana Uganda nga bana nchuka chuka okumali bango kimanyi bulungi nyo tubade tusaba international community first of all balekera okuvujirira mwami Museveni Nsimbi tubade tusaba international community etekewo envumbo ku bakungu ba government abenyigira mu bikola by'obulwenguzi abenyigira mu kutyobola dembe ly'obuntu n'ebirala bwe bityo so tuli basanyufu naye tuli basanyufu nyo kubanga era sanctions zikyali ntono nyo twagala zeyongerere ddala zikwate buli omu yena yena yenyigira mu bikolwa bwe bityo lwaki tusanyukire era lwaki tuba tusaba sanctions ezo ekigambo bakiyita impunity mu luzungu mu luganda wantegeeza obwana ntagambo ako kakati mu Uganda obuzibu obusinga bwe tulina nti ebitongole bya government byonna byonna tebikyasobola kukola byo nga byo kubanga oli Anita Among bw'aba kyali wa Museveni bw'aba akwatagana ne Museveni teri kitongole na kimu ekigenda kumukyajinga
DPP taswa mucharginga, CID taswa kumu investigatinga, IGG tagenda kumogerako, auditor general, bonabona, bamutia. Ndoza, mu Uganda katisima inti wali omukungu nomu, gwebatia, abamu government nga nitamong. Era nebola waka wa parliament, abamogerako, abasinga, bamutia nyo. Kakati, omuntu waba nga mugwanga, amateka ge gwanga tegaswa mukwatako. Kati osubira abalala okola batya. So fenga NUP tuze tusaba sanctions bino yewe kwasa of course bya bulimba nawo bakimanyi bulungi nyo statement yali very clear ate zino sanctions size zisose mu December wa 2022 jeno kale kaihura bamuteka ko sanctions okitegera UK yenyine yamuteka ko sanctions lwakutwe bora demeli obuntu eteke lebogera ko lyaliyo mu bisere ebyo osoga manti cheche kwaso chabo so fetulima tuliba sanyifu nyo tuchimanyi bulungi nyo nti bamutadeko envumbo bamutadeko sanctions zino lwakwenyigira mu bikolwa byo buli bwenguzi mpozi nokutangaza abantu baffe bolaba statement ya issuing sanctions ezo nandu tu nechi tutu bebateka ko sanctions ezama bati directly ye Anita Among bagamba for engaging in serious corruption kubanga ndoza abantu nabala abantu ono ye face ya corruption mu Uganda ne basalawo ntono tugenda muko sanga example kubantu abalala so tuli basanyifu nyo omanyi obana tagambo akobo bwe buletedde ebikolwa bwe bichogenda maso kwa kati courts za Uganda bwe zibanga teswa kusamoninga omuntu era ne misango jo najo ne jigenze mu anti corruption court ngazirimu abanene ba government omanyi bwe jiwedde walabo musango gwa kutesa ogwa jimuwezi ogwa Mike Mukula ogwa Gilbert Bukenya nabalala jonajono jimanyi jali wawo immediately naye kati bali ya butala nabalala courts beza convictinga ne bagenda luzira okimanyi juzi Museveni abawa padoni ne bavayo so tell seriousness kusonga yokulwanyisa buli wanguzi bana Uganda bwe bavayo ne bagenda ku mutimbagano na dialogue wa Twitter ne bogera ku nsonga ya Parliament exhibition. Nebalaga billion ne billion za sente za Uganda. Zomi wa msolo wezali zimaliliza nga zili kwa account za wakwezi wa parlamenti. Zili wa engage hiring abantu mu parliament ne bilala. Uchimanyi bulungi nyo nti jeno Museveni agenda ebukedea. Nagamba mbade mpulira abantu nga bogera nti ndali corrupt. Naye namu defending namu protecting namu defending era jeno Museveni baba avudeyo na defending omuntu ekyo kiba kitegeeza nti ne investigation zonazo nendale zibadde zigenda kugenda maaso ziba zikomye IGG nga taso agenda maaso era alop leader of opposition yawandikira ebyo bitongole byonna nabi wano bujulizi kubiki ebigenda maaso mu parliament ku nsonga z'obuli bwenguzi obungi enyo ne wenjogerera tebana muddamu IGG yafaye nagamba auditor general alimuku investigatinga nze sobala ku investigatinga songa twala babulunji nyo bali ba investigatinga NSSF bona bali balwanira investigation eyo bona nga bagala jete bamu naye kati bagamba nta tetugenda kwenyigira mu investigation eyo kubanga ekitongole kirala kiri mu investigatinga juzi walabo auditor general gebogerako nga Anita Among lese kiteso mu parliament nga balese kiteso tutumuye akasimo service award kakato subida otia ndi auditor jenono gwebali mkuwa akasimo agenda kufaya investigating oyee nyine ali mukireta ndi ono tumuwa akasimo so sanctions zirwachi tuzilemera konyo diseases zozoka ezisobola kudilinga ne bwantagambo ako baba kungu ba government ya Museveni abatobole dembele obuntu okimanyi bulungi nyo takachiko ke dembele obuntu tekaso abakwatako era olabyo mali ya muangadia ngavayo abakazi abana abantu babwe ababuzibwao ngali mukuba mokinga ngali mbajerega nagamba abantu bamwe baliyo nagamba abantu abo bali mizimu bali they were ghosts kakati bobo ine bitongole bya government nga beyisa bwe bityo banayiganda badukire wa so chovola ba fe tusaba abavujirira isimbi Uganda na mawanga gonagona gaveyo gatekewe mvumbo kuba kungu bana ba government nga maliriza abantu abakola mu government ya Museveni ba era kino tukanyiza fena abali wano nti government ya Museveni ese Uganda it has destroyed this country mungereze njawulo laba amasomero laba makubo olabe amalwaliro olabe mbeya bulichimucho nacho na kati lwache ebintu ebyo bifa
bakwata sente ezali badde zibikola nebazinvestinga mwanga gakulakulana baya bagala kufuna holiday bagenda Bungereza bagenda Bulaya bagenda America na walala bagenda Canada kakati bobanga egwanga lyo olinyunyuta bwotyo okimanyi bavayo IGG yenyine yavayo na government Uganda eluzinga obutabalika obusuka mukumi trillion over 10 trillion mu corruption buli mwaka abakungu ba government nga bebaziba sente ezo zali badde ziyambako abantu baffe okufuna emirimu n'ebirala n'ebirala kakati bwe babba sente ezo bazinvestinga wa bazwala mawanga g'abazungu kakati zino envumbo ziyambako okumaking sure nti ebyobugaga bebalinaeyo tebakyasobola byaccessinga first of all okutuuka nga gavumenti ekyusa obaoliawo bannayuganda ne baapplyinga nti bino ebintu binationalizing bwe bifuuke bya ggwanga ekirala kiba kya buswavu okumala ku destroying eggwanga lyo ate gwe noyagala ovimbire mu ggwanga lyabalala abasacrificinga kubanga agamawanga golaba agakulakulana kyava ku ki ku bukulembeze abakulembeze okwerekereza ne basacrificinga ne bazimba amawanga gaabwe naye kati gwe ose omukungu wa gavumenti wanasobola okubba ssente z'eddwaliro ddamba kubanga amanyi nti bwalwala agenda England nafuna obujjanjabi obw'enjawulo nti bannayuganda bano abaavu bwalwala agenda kufa bw'aba tasobola kufuna ddagala mu ddwaliro n'ebirala bwe bityo so that is why we call for sanctions and that is why we support sanctions kati ate kya sanctions kino bwe kimaliriza kino engeri gye kikomyewo mu kibiina kyammwe ekya NUP nga bagamba mwe muziwagira kubanga abazireeta bano abazungu batuwalana lwaki lwateeka ku bisiyaga NUP mukubangalo kino kirekawo eggwanga lyaffe nakugambye nti eyo bagiwanga excuse si kituufu kubanga statement eri clear kubanga ekisooka nandutu si ya passing eri eteeka nekitutu si Anita Among yeka gwe basanctionize abantu basatu ate nakugambye nti before this group of people General Kaihura bamutekako sanctions namawanga amalala gatekako bakandiho n'abalala iya America yatekako bangi nyo sanctions n'abalala so bano just bali mukwekwasa kubanga wano baswavu nyo nti bulwaba gamba nti wano ekizibu kiri wano ate baleta nsonga ndala so fe nga NUP chovolaba tuwagira sanctions kubanga tubadde tukolinga for sanctions era tugenda kujaguza buli wetulaba nga zize era tusaba bongere bateke ennati ku bana kati kankubuze kankuba ekyokulabirako bana basajja ba Museveni batta abantu abasukka mu 15 mu November November 19th ne 18th 2022 up to now teri n'omu gwe walero labeko mu kooti olw'okutta abantu lwaki impunity wanatagambwako obugenda mu maaso mu ggwanga lyaffe so bwe abantu abakomandinga operation eyo ne batta abantu baffe bwe tuva ino tugamba nti America UK n'abalala mutekewo envumbo ku bantu bano gwe ate n'ogamba nti bazi batekako lwakiri ekiri nedda twagala mwogere ku nsonga eno ono mukulu bw'abangamba nti mu Uganda temuli buli bwanguzi n'alimuliriza naye akimanyi nti system yaabwe surviving ide ku corruption buli bwanguzi era eggwanga lyaffe ne lituuka ku leve eno gye liriko okay njagala genda wa Abdul Nool Chamundu endowooza yosebo ku nsonga eno mu kigambo jema enyikuta esembayo eri African Unity ze ni student wa decolonization orientation gyenfuna mba siniya yabange ya decolonization so one sikiririza mu kuba nti abazungu be bagenda okutumalirawo ebizibu e Uganda nti ebizibu byaffe wano ebiriroko tulina kugenda bazungu babeere nga babitumalira kuba tebaalina gye baali babimaze mukulu Lubongoya ow'ekitiibwa ayogedde ku sanctions tezisobola kujja Museveni mu buyinza ebibiina omumuggyamu tulina bikola lokale waliyo eggwanga baliyita North Korea Pulezidenti waalyo Kim Jong-un yakafuluma North Korea omulundi ogwo naye aliko sanctions ez'amawanga Europe America tekimuganye Iran ensi gye bayita Iran eriko sanctions ez'ensi mu Europe ndowooza 90% amawanga nga America n'amalala
ajikulembera ayatolla tafurumanga ku nsi kugenda wantu wonna. So sagala tubana Uganda excitement enfu tubawe full hope nti sanctions za abazungu zina kye zinzo okukola ku Museveni okuva mu bukulembeze. Nze ndowooza mukulu bongo ya solutions tuzinoonye wano locally. Nkugambe nti nze ndi muyizi wa decolonization. In fact abantu nga Ignatius Kangave Musaazi ba Abu Mayanja Kachama ne badde olwaleero ne basanga nga Bannayuganda abaliwo okuloopa ya Bannayuganda olwaleero tudduka America tudduka Bungereza nawo okuloopa nga baagoba abayizungu wano okutukulembera bennyamira era batujjamu obwesige kakati nti ffe tukkiriza nti solutions tulina kuzikola ki tulina kusooka kuzijja wano. That doesn't mean nti abano bano abakulu b'NRM mbanita mongo tebalina buki tebalina buzibu. Obuli bw'enguzi Uganda weebuli, obuli bw'enguzi tubufunire solutions eziriroko. Okutta abantu mu Uganda weekuli, okutyoboola eddembe ly'obuntu kungi mu ggwanga lino, naye tetugenda kubumalawo na kugenda mu Oscar, kugenda mu Grammy, kusinka n'abazungu. In fact, lwaki njagala okugula endowooza y'abagamba nti abazungu baina endibu ku Uganda lwa bisiyaga. Waliwo ndoza zaali ennaku z'omwezi kuba waliwo petition eteeka ku Anita Among sanction yakolebwa NUP UK chapter era ne bagenda ku mukutu gwabwe gwa X oguli official ne bateekayo petition yaabwe wabula baamala mu ddakiika ntono ne bagijjayo. Emisango egyali gimuvunaanya mu petition eyo kwali kuyisa teeka erityoboola eddembe ly'obuntu. Kati gye bajjayo tuleme kujesa mukama wange ndi kanzimbe pointi zange wampadde obuyinza wampadde empewo. Petition eyo yali ku Anita Among ku presiding over parliament neyisa repressive laws omwali neteeka ku bisiyaga. Petition eyo baji wa omwami omukulu na hiyo chili facts kirabanga kubanga nange checho nina screen no nina I took a screen nenda kwa mami cha mtu chakora jikola baada ya sabato ulizidanye baada ya sabato ulizidanye ebitalina bujulizi mbera saganyo ne tubigenda mukama wange mukama wange linda ko linda wazimba tututegera gane screenshot omuntu ena ina sobolo kujikola screenshot omuntu ena sobolo jikola na ji photoshopinga ate wabiranga tweet baji simula yonga message baji simula tuinzo kutaba tuinzo kutaba na mateka gasobola kutuyamba kwa ni kintu echo mukama wange I stand by my words mbadde nsaba ondeke debating na yenga sagalo otuyingiza te mukinza kutu contradictinga na mateka. Yes mukama wange mukama wange kugambye the petition yeyo yakolebwa NUP chapter ya UK. I have it on authority chapter netwala petition yeyo ewa MP webaita Alex Sobel. Alex Sobel we Bungereza byenjogera cause Ugandans living in UK they are our brothers, they are our sisters, we communicate with them. Alex Sobel lo mukuru eyalangiride sanctions deputy obaba babaita ba secretary deputy secretary Andrew Michel they are gay activists, they have met Ugandan politicians over those sanctions. Bien kugamba ebyo mbiinako bwino. Why I'm passionate about that? Nti President General wange ye yaleta bill ku bisiyaga na tabula. Ye yaleta bill eziza ebisiyaga. So we are passionate about it. We receive information about that topic. I don't know why you're gagging me. Neche tu chenjaga do kugamba nti botunulira issues ze ba raisinze kwa Anita Among. Cause ekisoka ensinga Bungereza inseri mu dembe byobu elimu demokrasia omuntu asoka nabira ne right to fair hearing. Fetuva mu justice forum kibina kyabwe enkanya otekwa okufuna fair hearing kwa Anita Among Saidi
ebyogerwa ku mabati ba MP ndoza balinga makumi ababaka ba minisa ba Museveni balinga makumi asatu abavunana mukama wangendeka abavunana ku mabati prime minister gali ga gava mu office ye ndoza era yali biggest beneficiary prime minister tayogerwako waliwo abantu ku kesi yemwe ya mabati minisa Musirugorobi ne minisa wa finance naye yomu kubavunanibwa oba kubayogerwako Amusirugorobi yali mu koti nene minisa Kasajja yayogerwako ku bantu abenyigira mu bubbi bwa mabati naye abo UK tebakola ki teba sanctioninze era tebogerako tuyina obubbi bungi wano obugenda maaso mu ggwanga Auditor General's report zireeta sente zibibwa in billions by the way namba bati agogerwako agali vuddeko sanctions bwogagatta gonna ge batwala tegaweza milioni za Uganda bitano agogeba lesenti yensonga lwaki tuteeka ku bantu abo ki ku bantu abo section njagala okwegatta n'abayina endowooza nti ekyamazima amabaati gakozesebwa nga scapegoat wabula ekivunaanwa kitandikidde awo butandikise kuba bw'oba oyagala kuvunaana ntamongo lw'amabaati oba ne corruption omulala lwaki sanctions tosooka ziteeka ku mwami Museveni Mwami Museveni ya presiding over a corrupt regime. Gwoba osooka okuteekako sanctions, titumulaba wa, titumulaba Bungereza. Era wesikanya na Muganda wange Lewis. Agambye nti twagala tuteeke sanctions ku gwanga, ng'eggwanga Uganda. Fenga Justice Forum. Kubakungu ba Museveni. Then no stopping of funding projects mu gwanga lino. Ekyamazima ekyo tekirina bwe kikoseza Museveni. Wabula waliwo ebikosa omuntu wa bulijjo. For instance, tulina ebitongole by'abazungu nga bigulira abantu baffe wano eddagala lya siriimu. Singa olobinga nti abo tebafuna buyambi, Museveni kigenda mukosa kitya? Twagala okubeera open nti nga maliriza ku nsonga eno nti bwe tuba twagala nga tuli serious about fighting the dictatorship. We must seek local solutions. Tuina okutuula wano ngaba na Uganda tugambe ekizibu tukyeggyako kitya ngaba Ignatius Musazi ba Abubeka Kacha Mamayanja we baavaayo ne bagoba omuzungu. Buli w'otandika okuddukira mu bazungu for solutions era oba weetadde mu control yaabwe bajja kujja wano kuba ne Museveni abakolera. Ne Museveni agenti waabwe. Kakati ate naffe we tufuuka b'agenti abalala. Nti oli waakivaamu ffe tufuuka. Kuba kuvuganya kwani afuuka agenti. Tisinga Museveni waakivaamu. Kuba Museveni masinari ayina amagye gaabwe bamusasulire Somalia, Central Africa nawa abazungu. Ayina projects nyingi ez'amagye trainings na biki. Abazungu baba bamukola ki? Bebamuteekamu ensimbi okubeera ng'akola ki? Nga tufutubbalako. So tetusobola kufuna bwenkanya. Kuva mu bazungu obwenkanya bulina kuba kunnyonnyola bannayuganda kutegeera biki ebitukwatako era awo singa bannayuganda bannyikira n'okutegeera ekizibu kye tulina mu ggwanga lino nkakasanga enkyukakyuka ejja kubeera nnyangu era njaga kusaba mukulu Lewis Rubongoya nti tukwatagane okunoonya local solutions obudde bwe tumala kunnyonnyola abazungu tubumale nga tugenda Kalangala nga tugenda Mitiana tugende Embarara tugende Busoga mu nyanja in fact nyanja gyoyogeddeko nina mukwano gwange wano yampeereza aka message waliwo mukwano gwe bamuta Charles Wanya amagye bagiyita is it fisheries protection unit yamukuba amasasi wiki ino gye tumalako kugamba neyo ekiriyo ewaffe Kalungu eyo obwalo buli awo Mulwera Bulingo wa abantu bakaba nti bakubwa abantu aba basirikale abatekebwa ku nyanja babakola ki babatulugunya eryo ku ddembe ly'omuntu erikola ki ekirungi omukulembeze waali erityobolebwa atono naye kinkakasa naye abimanyi kuba muwuliddeko ngeri gyali muvubi muwuliddeko y'omukubakaaba babanyiga eyo naye bwajja wano ate nga awaana abatulabye ennaku kale kati mwami Rubongoya Soko ndeko ngenda kudira, obudde butandise okuwera, tuli mu mbeera ya kuwumbawumba. Njagala otangaze ku kigambo mukulu kya Mundu kye yayogedde nti waliwo a new pitch chapter eri UK eyakola ensonga ezo z'abaddayo. Sikimanyiiko era nga bwe ngambye mbasaagala ate okwongerayo propaganda kubanga simanyiyo chapter yaffe n'emu. Ffe tukola protests buli lunaku olaba protests za NUP.
ngensonga zebogera ko zizino amanga buli bwanguzi okutulugunya abantu obutabera obwenkanya mukulonda nebilalabo ebito naye walo nsonga endala zebogede ko singompa da chikemu nizogerako okay. Ekisoka nzikanya nomukulu ichayogede ko solutions zino kuvawa no mu Uganda echo nafe NUP chovola bulina kutubera tukunga abantu baffe tugamba tukole byaffe bisobola okutuyamba okujja ko nache malira engombo yaffe gamba stop funding our operation tubera tugamba abazunga mawanga ago gakula kulana tumulekerawo okufundinga operation yaffe chetu bagamba kwango lusi sente ze bawayo ngazali bade ziyambako omuntu wa bulijo ate mu 7 za koso gule byo kulwanyisa okutandika okugulirira abantu baffe okubajja mu opposition ne babatwala bino ono byabada yogerako amune abafula minister ne bilalabo bityo so point yaffe badenga nti singa bwetuba tulwanyisa na chemalira wano lokale tetwagala ate wabira abamuyambako chetwagala ekyo si kuba nti solutions tu expecting mu bazungu solutions zitu mind zijja kuba wano mu Uganda ensonga yo kubiri ya pan-africanism jayogedeko banachemalira bakoseze kigambo pan-africanism mu buchamu mu mawanga gona gona bano si ba pan-africanists ba dictators naye buliroba gamba ko nti lwaki otulugunya abantu lwaki obasente za abantu bekweka mabega wa pan-africanism kambuze lwaki amawanga gabazungu begabagawa mu 7 cent tagaita colonialists kubanga bwe bavayo ne bagamba nti lekera okutulugunya dembe lyobuntu lekera okuba sente za bana Uganda avayo na gamba ah you are being ne colonialists naye African leaders wano ba dictator bwe wagenda yo ngabasaba obuyambi olwo tebabera ba panafrika ba ne colonialists singa bwe babaita ensonga yo kubiri bogede ku sanctions zino njagade okubajikwiza nti zino sanctions lineteka ilia sanctions ino liajia mu 2021 mu April. Yeah. Okuvolo musio na yona baka sanctioninga kaba abantu anamu babidi, boka. Yeah. Tebeleza abantu musio na yona baba sente, abalibwe bengu zinebidala. Mumawanga, baina mawanga, Russia, Belarus, na wala labolaba listi ya bebaka sanctioninga so far. Yeah. Echitegeza nti, bako yisa criteria yabwe kulaba mawanga, bani basobola okwesa nga examples kubalala. So sagala tuzabuza abantu tate lwaki te sanction izebona bonna bo bakola investigation zabwe ne basalani work then finally bana ba NRM olusi bagamba nti lwaki mugenda mawanga ga bazungu okunonya solutions mu 7 yenyini bwe bali balwana yatambulanga ensi nga saba sanctions ku regime ze zaliwo erono simanyi ba yali asomeke bitwa bya mu 7 gendo so mission to freedom ojakola mu 7 yatambulanga era walio balawa jibawa ndikira Commonwealth countries. Nga baga mamulikirao kuwa obote, send, mulikirao kuwa government yaliwo obuyambi. Yeah. So, simanyi lwaki ebiseerebyo kyali kitufu okusaba sanctions, atefe wetuzi saba, nebaga amba lwaki mugenda mbazungu. Ekitufu chile nti, tuina sanctions zenja ulo. Katufe, sanctions zetu preferinga, okudamu chabada yogera kundi sanctions zimu, zinzo kosa abantu babulijjo. Sanctions zetu preferinga zeziri targetinga individuals ababa benyigide mukutwebola dembe lyobuntu mukulya sente za abantu nebilala era projects ezimu nafe tuwagira zigende maso eziyamba omuntu wa bulijjo naddala sente ezo bwe ziba ziwebwa ebitongole byabanachewa ebisobola okuyamba omuntu wa bulijjo tuli mukumaliriza mukuru wasajja anga maliriza nsoka kusimulawo mwami Rubongo ya kyalese tijeno Museveni tafuddeyo okulwanyisa nguzi na awana ekyokulabirako nti twalese mu parliament okwawadinga omubalirizi w'ebitabo bya gavumenti mbajjukiza nti ekyo kyaleeteddwa Honorable Nandala Mafabi era bakiganye n'okendeeza sente zirina okumuwebwa babadde be NRM era n'okuyayana kwaffe okutengawo ebitongole ebirwanyisa enguzi kuyayana kwe NRM ekyokubiri njagala okutegeeza abatulaba n'abatuwuliriza nti kigenze on record nti omwogezi wa NUP Honorable Wisu Rubongo ya muto wange ndozo mulaa tamanyi na chekola NUP kati jagalo sikale mu bibyo ebya mwanga Rubongo ya fine mami wasajja sina budde wasajja komao jendi nga komao sebo ebya mwami Lewis sibi mulekere yogera bibyo naye badde nzira mu byayogedde alemeddwa okunzira mu stand ya NUP ku nsonga y'ebisiyaga erecho akebala mitakizemu era kigenze ku record tetumanyi we bayimiridde era tetujja kumanya mirundi mekaje twakabayo netogerabo nga maliriza olwobudde ngecho nkivaako fetukubiriza abantu baffe okugoberera ebyobufuzi
ebirimu emirembe naddala ebya NRM era tubategeeza nti abantu baffe abakulembeze baffe ab'omuzinzi abayimiridde naffe naddala mu kulwanyisa enkola eyo ey'okulya ebisiyaga okwetaba mu bufumbo obw'ebikukujju nga Honorable Mutesa Sira Gonzaga Bukoto South constituency ba Honorable Nabakoba tulaba ba Prime Minister n'abalala tujja kusigala nga tuyimiridde nabo naye kino kye muwulira ekya Prime Minister ensonga mugitegedde mu mutima mwe yajjidde ne bwina avuddeyo n'abakitandika naye njagala okutegeeza abatulaba tumalirize nga tumaliriza era n'abatuwuliriza nti ensonga y'okutta abantu ku nnyanja ne FPU okuba abasirikale abaana ba Katonda bwe bagenda okukiika n'abasitani bajjiramu kituufu omuntu yakubiddwa amasasi n'attibwa ku mwalo gwa Kampala mu disitulikiti ya Mulata naye tubategeeza nti gavumenti ya Uganda emabega kaawo evunaanye mu kkooti y'amagye abasirikale baayo abawerera ddala 20 n'okuweta mu ngeri y'obumenyi bw'amateeka obumenyi bw'amateeka obwo busobola okubaawo kubanga Bayibuli egamba nti ŋŋano n'ebiŋŋano bikulira wamu naye omukunguzi bw'atuuka alondamu eŋŋano kaakati mu magye gaffe mulimu ebyana ebyakulira abantu bano oba ebiwagira abantu bano ebipromotinga tubakyayise ne tubalemese era tulwanye nnyo n'okutereeza obukulembeze obutali bumu ku myalo newakubadde mulimu abasirikale abalimuabakola ensonga bwetyo naye nga nsiibula nzikiriza nebaze Katonda olw'omukisa gwe mumpadde nebaze mukama wange Engineer Shiba akulira ebyetambula mu State House bali mu kutambula nga basikiringa n'okutikkira abaana b'eggwanga kale mukulu chamundu Julius Bulangwa traffic n'abantu bonna kwebali chamundu maliza upland guest house kwebali spring hotel kwebali bonna batudde batulaba entebe bali dazi baffe western Uganda abaya chapters zaffe za Jema Mast University BSU Metropolitan International University ne St. James University bangambe kwebali batulaba kyagera yasini asimwe Ronald n'abalala njagala okubala musamwe bale kutulaba naye sebo nga maliriza njagala okutegeeza bana Uganda nti betuba ekyamazima Uganda yaffe tulina okuzimba eggwanga based on our values mwebyo byetukkiririzamu ffe nga Justice Forum tulowooza tetusobola kufuna solutions zigenda kutua gwanga lyetwagala egwanga mwetuina values ezaffe zetukkiririzamu ez'abaana b'omuddugavu eddembe lyaffe nga bannansi tetugenda ebyo kubifuna nga bazungu kuba abazungu interests zaabwe zibeera permanent oba Museveni yafuga obaani kati buli wobeesinga ku bazungu funa solutions okujjawo ekizibu era bagenda kusigala bakunyuunyuuta tetugenda kujja mu mulamwa n'olwekyo njagala okusaba Katonda nnyo mukama wange njagala okusaba na Uganda tubeere focused abawagizi baffe aba Justice Forum mu district yonna gye muli njawo kubategeeza nti solutions ezigenda okutujja wetuli okutongera ku level eddako nze nzirina Ssentongo Abdunuru Kyamundu delegates conference ejja njagala okubasaba erinnya eryo mulutunuleko nnyo mwebale nnyo mwebali katugende wale wis nawo sibulese njagala kwebaza abantu baffe mwena mwena ababaddeko olunaku lwaleero nga mutulaba mutugoberera abawagizi ba NUP mwena tubasaba mugende maaso mwewandiise muyingire regista ya NUP muve propaganda w'abasajja bano aba NRM era tufube okukola kyonna kyonna ekisoboka okusobola okutaasa eggwanga lyaffe era nze bwe ndaba aba NRM bajja wano ne babalaatira ku ZTV ne ndowooza ku bwava abantu baffe bwe bayitamu n'ebizibu bye balimu mu ggwanga lino n'olaba embeera y'abantu y'amasomero laba amakubo kati ne mu Kampala embeera gye galimu ne bajja wano ne batandika okubalaata so abantu baffe bagende mu maaso n'okulwana tumeke sure nti ensi yaffe tuginunula Katonda ngaali wamu naffe njaba baleetera okulamusa okuva eri president waffe w'ekitiibwa kya Gulanyi Center mu Robert gyali era very soon tujja kubatandika nationwide tour yaffe second phase era tujja basanga yonna yonna gye muli mwebale nnyo kale toyanza nnyo tompadde mukisa gusiibula naye wakiri kansiibuleyo tetugenda mukyala wange neno nze Aliwal Katamba mbagaliza ekiseera ekirungi mukama Katonda abakuumirire.